abali ku boda, abali mu taxi, abanda bila makaga mwe, abali ku TV gagade, abachali ma office, abali mu barracks, buli omujoli, abali mu akedi, mbalamusiza ako kasweti muli bulungi. Mazo babo zake da chikaziba nya, ngeenda batuma. Alright. Nabaga mancho kwenye wechita mu Uganda tebuli yiko. Gwabuza Facebook chechimu Uganda, Facebook kwenye wechita mu. Ya. Kwenye wechita mu, babu jako notification ni. Arimu Uganda babu blocking. Wena kumala kufuna, nchuu sabi 4. Jetu ita VPN, nchuu sabi 4. Kasite kuchuu sabi 4, then iwoso kumala kufuna. Omugu kido kwenye wechita mu. So, mu Uganda wako sentu usari fonje tuta VPN ne kutwala mu America we kututte Canada we kututa no kufuna access no funa mugo kido kubwenyi we kitabo. Kale, mali mukosa sente nyingi nyura isonga anti mukosa data munji nyo kubanga mu mufune iyo enju usari fo je tuta VPN mu lokamu mufune Facebook wa mufunye bwenyi we kitabo mu Uganda. Kati bwemba kusabye nti sharing ba sasanya video no kuli muntu yenna asobola jifuna ogisasanya otya osobola kusindika link eyo n'ogisindikira omuntu mu WhatsApp wao messenger, naba angasoro jibikula, naba angasoro kula chii, okuba angajia. Oina option ni oba oino kusindikila bantu kumi, ne sindikila komu enda, kama wakabaka sigado, okateke, okaposti inge kwa account yu wako page yu. Tuine mikuwa na jenja ulo, jeni na siji olina, katigwe jolina jibo ingesoro kufuno mungu kilo kwa account yu wako page yu kwa anjinda bila ko, buwetu batu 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 kwa tukula, sababu za information, kubanga ugo ukula nangye nkolo guange. Atasawala kuogena sharinga. Asobola okwogera kola live na buli muntu yena kubanga rera mu nyindo tulwekula feka mwakimanyi bulungi mu Uganda omuntu bwayogera musango so ngati tujja kuleka babbi batwale ensi ya fekale checho chemba demba gamba kushalinga then bwe tuvao njala mu mpitire abakulu bano njala mu mpitire amohoz kanyirugaba DDG the drinking general oba GMD genetically modified general GMG genetically modified genome muhozi kanyirugaba bereko kuno gira mupite leo sei kitawe gira mupite mugezo wa police enanga ba MP bonna ali mu Uganda abeta ka ku video yeno njya kwetaga ko mukuru go bayita Peter Serunkuma as Peter Sekiranda sorry Peter Sekiranda njya kwetaga uri mu na Uganda uri Uganda akwetaga ku video yeno njya kwetaga ko mukuru go bayita Dennis Sebugwao ona wangalia mu gwanga lya America mukuru njia kweta ku video ya bajikushiali ingile mulimu kia nalimu Canada nga wagenda, wagenda kuchusa kula muna kunonya ingile chijio save nga umulabuo munonyeze umusaji nguwa hita Dennis Sebugwao awele ku video yenu njia na munde telede mchala nguwa hita Irene uwa nyoto na yawele ku video yenu mwemu wabiti inkude fetuba tuwe silikide na muta niko kutinkule entalo njia na mwampiti de banda Uganda kona abali wanajiba ino kuwela abali okweli na mbele kuvidio naba sirikali mwenda aba omuzidua mwenda mbeta kuvidio no tuloke tandike akatambi karelo na endo oza mbadi mbake sigeda bawa chigwaruji na karuozo na ikamba we chigwaruji kare tuwali chakona sigeda bawa karuozo kamba we chigwaruji kare mbala msisa kwa mwenda na Uganda kanspenti mwenda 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 kona naba nyumiru wa aka nyumiru kana ke chigwaruji kwa tole siyo na kamba we chigwaruji tuwali chakona mwenda ange mamuli machi muli insaswa ekigwalo gichalero nongera kijja mu bigabye ntiro bagamba bulu nako nti ku nsiko no tuyitako buyisi tuli bayise tuli mukabuka akowa yavao ne kudaka abalala na yabantu abefunde bridge mu simu no ngamuloza ati mamugenda gibira ko ruberera tubasekerede kubanga esawo jatuka nawo vewo kati mu kigwalo gichali ngera kiweleza mwenda bana Uganda amayinte mushakwana bacha bakwana muina love nchidamu ekigwalo gichalo nchiweleza mwenna akwana ne kuba kwana nga mucha ina love akigwalo gichalo nchibaweleza leo muchiulize bulungi nyo ndale bintu bingi bitambula ku social media uko bife Dubai bingi nyo naye bila si Dubai woka naye kana karozo ngenda kabawa obangenda bo ekigwalo gimu na mwenna kibakwate kolomo nakugamba mu kigwalo gi nti mu nsi muno tolina kintu kicho kyaruberera era ne kugamba toyina kyofiirwa mu kigwero gikyaleero toyina kintu kyo kyaluberera buli kintu kyonna tukikozesa bukozesa mu kaseera ke tuba tukiinako era obudde butukanga kino kuvaako kikuvaako y'ensonga lwaki n'omwana gw'olira kugamba nti gw'ozadde omwana owo w'omuntu mbwezizo nakugamba ng'oyagala okumanya nti omwana si gw'omukuba omutte ojja otegera nti omwana si gw'obajja kusiba n'ebisomoza bisule mu kaabuyonjo
Atengo yagalo tegi nanti umana siwo. Just mufanaganya DNA ena musayi. Gojo chitege nomana goza de. Temufanaganya fingerprint. Temufanaganya bibatu vino. Kazibe nkulozi nezili mubazi nkulozi mufanaganya. Temufanaganya. Fingerprint temuzifanaganya. Temufanaganya andoza. Oyogoba itaka tonda. Kati chitegele nti nomana goza de. Mkuza mkuza just kuongeza musayi. You don't own him or her. Kati nachino chibaga babu na. Monsi muno amateka mwegali ata amateka mwezibe gakukwata. Mbaga amanti toina choli na kuwa nanyi nilubeda. Nti oba ofiridwe mwana uke kasira kanuna kwa padamu kuwadeko. Ofiridwe mario chichisira kanuna kwa padamu kuwadeko. Ofiridwe mkazi gweke nyini bulichimuchi kufudeko kikasira. Odemu wepango ukorechila na neka sitole mela kenyonti bulichimuchi choko. Yakuwa nanga uisa windowsi. Rache mbaga ambi chintu chino. Mchigula lojicharilo. Gwe omusajja munanga mpuliriza nayo mwala jana mpuliriza wo mchala mpuliriza ngera tuige kintu kimu towenge bitiwa mukoe bitiwa tujja funa emirembe gwe omusajja munanga njala nkugambe mpuliriza bulungi nyo omukazi gwo kwana ebera ndagano wakati wona ye endagano esawo yo neso bulo kumenye wawo oba muwadde sente meko mutadde mu sente meka waziwadde yongo yagala tebako kutte mu nsawo ndibakubye no. No mchala mwase mbaga. Eye mbaga guwa jimugambo jimuwase. So si ya kuganti jimuwasa na teka mwasende. Kali jira kugamba. Ntifena abade umbula mbali umbula. Mtutu kechi sila no banga. Omu tuti wategira uzebwe. Nganete ya tegira uzebwe. Walu wawa mtawa hile mizenga tajigumi kilizikika. No sara wanti ya haa tuwa ukane. Omu tusinga kugamba anti tuwa ukane. Muleka agende. You don't own someone's life. Muleka abantu babere. Golabo ya ukana ne kitawo nogira nozimba makaga go. Olabo ya ukana ne nyoko nogira nozimba makaga go. Lwacho muntu bakugamba nti nkukoyo mulemera ko. Please. Ebi ebintu abasajja mudda ku social media ole mudda ni mweka tamusema yimo kazi wange na Musa Sulente. No, ngabo ogenda mukatale no ogule mmere no ogirya ne gwawo. Nebwocho mukazi omusikiriza okujja joli kitegeeza nti waino kuteeka mu kyotadde mu si kyalubeera tuwagula nti wagula bulamu bwa muntu omuntu bwakugamba nti ntaba kitegeeza nti mute ne mukole ensobi omukazi agenti nti omukazi agenti nta n'olemerako ekivaamu n'okwata omukazi n'omukuba n'omuta ne bakusiba amayisa ninga ekintu kibadde kya ddakiika bbiri nti twawukanye gw'omukazi omusajja agenti mune twawukanye tukite tulimu agenda akole ki olemeddeko. Mweku byomwa semo ne bagenda kusiba mayisa lwaki njara tukirize nti ekintu kiba kize kiba kize tayimu ekyuka ngo omuntu alina okuva bwe kintu kino okuva mbola mbonjara mukirize tewesiba ku kintu tuina lugero lugamba nti bw'osika ekitajja diba lya nkoko mu ngalo kyovula omuzungu yateeka weteeka na agama the moment omuntu asaba divorce kiba kitegeeza nti babiweddewo mwawuka. Negwe Uganda, omukazi n'olemera ku musajja azifu bamukutondera. No, wabagaye nti kiwedde tambula ogenda n'onya abasajja abalala. Omukazi musajja bagaye nti kiwedde tambula nawe ogenda n'onya abasajja abalala. Tebamukusibaako. Gye mukoma okulemera ku bannamwe gye mukumufuna obuzibu. Olane gw'omuzana n'agana mwawuka na mu ndowooza n'embikolwa. Gwe kikyo olemera ku munno. Bwolabangi embere susu ogw'omulamuzi tambula ogende genda mu mateeka baawukanye n'ebintu by'okulwana n'otandika okuba munno omufiira kulinga kuba omufali bajja kusiba n'obulimu ababusibe ovunde mu kkomera oyike windows ogenda okuvulanya ensi yakyuka dda yavaawo kubanga walemeddwa okutegeera nti buli kintu kiinako akadde wekiggwerako ensi netambula ate kusigwa asose mu nsi muno ensi yabeeramu dda abantu abaagalana ne babeeramu bakyalimu bajja kubeeramu mpaka kandora lijivunika na agiza jiajija. Nuza mchuli. Chibade chibuwa rojichare u. Pana kutandika video. Kale. Watu jitandi kile waka ansoka karango kano. Kansoka karango kano. Alright. Mwenda na Uganda abagala okutambula ko nogenda okuchara mu gwanga lya Canada waro conference eno bagiita the third annual gender based violence ejatangira ku mwezi wa 2 mwenda omwezi wa 10 ogumu mwaka 2024 ekomekereza bino nakuzo mwezi wa December 2024 omulamo gwawe baguita gender based violence and integrity ejja kubera mu kibuga Toronto ku airport
Airport Marriott Hotel, ko 901 Dixon Road, Toronto, on M9W1J5. Ngoyagala kumanya bisinga ojja kubira mu test test wa conference eno oba seminar eno. Chadroni Kajumba kusimu ye iyo mungaro nga oja mfuna kusimu ye eri +16479290340 omukubile akubulile bichi ebyetaagisa okubanti mugenda maso na bulichimu nga wichino kutambula ndoza kanso kempiseo ebintu bino bibiri bisatu veo. One, go comrade ye naya gale nchuka chuka ngo okola live obango sharinga video mbasomeseze banga dene chigambo chibaita diversion au mchibalimi okutegeera ba comrade mbasomeseze banga dene chigambo chibaita diversion chibalimi okutegeera. One, wachi mshiringa chivideo chomusajja wa NRM mu MPG ali mukama ati bamuyambye ngabana bali mukomera ba comrade bafuna fe bali mukubawamba ebyo nebintu Museveni abiteekawo kubaguzabuza oba temamuyambi again obuto webuli omugwa weguli asulogena na bamobile mane bamukobesa sinafa simpas that we never want to wona nebo sharinga chiba chitegeza nti okwatiddwa diversion ya Museveni oshitegera ewo kubanja amanyiyo nego omusharinga wanga ganti katuyamba ko Museveni kula diversion ekyo muchitegedde bulungi nyo ekirala nde mutambuzize kigune MP baba kutobujega parliament bana baji kutobujega bana baba Museveni musajja atula ku meza n'abantu be musango ne bakulietinga diversion nga yagala ekwata amawulire bali mu kuba show ya president yabadde bongereza kubanga kye yabakoze enkoko ekikola bazzukulu baayo katukuleta kisa kya Yesu bamuwadde wa sinstand RDC nga mu constitution tebuli imu gobo tegera unako kya bitambuza kamba dizo katunde mabega yose yawako alihaji na santege sebagala owa minister. Nenga achimenti alihaji na santege sebagala. Taina adebita mwitu mususa mu P7, wa P4, wati P6. Elanga achimanyi titasura kuita mkakumuta ka parliament. Ushitegera. Ela sebagala wa mwobu yinze yakubila akakuli akachika kakumula baga ntio itageza na ita mkakumuta. Kubanga singaba ya gade. Ela kubabu kubisimu ntio ya iteo. Elio mbeba parliament wa mpariyomentio mwanga taina the senior force certificate. Ngalia senior 6 tajirina kubanga Museveni ayogedde kati mwachi tegedde nti teka telili iyo ili assistant RDC telili iyo mwuki deba biba pali but no eyo babateze diversion kati chili kumahuri ya simanyi ya young blaz chiba debu mwachi mwagwa mo diversion mwachi manjibudu yu mo constitution telili assistant RDC ngano msaje kwa wade mwachi manjiti batuda mu mbazita ethics and morals taina wa asobola kuyimirira kola kintu kyona mu Uganda nene muchidda kone muchiwode muchiyalinga diversion kati ya kutama ulile bwo muche ekiriwo tuvudde ku nsongeza makuru tuli ku kintu eki kisiri bane muve mu diversion zi muve mu diversion zimbega ili de baganda afali mukomera bali mburumi president ali mungeza ali mukurobinga akola bintu bya magezi mule tabi diversion bitambuza. Mutambuza bintu byakisiyo owa NRM bwebate bamusasudde omugwa gwa 12 akatwaka abitaano esasi gendo be mobile omale bakube esasi ofe uyo tumuone mukitegeera temu abantu budde tuve ku diversion bateze dai bakutegeeri bakutegeeri kati ekye motoka kyavuddewo babaletedde kyono kisa kya gundi kya manyuma babaletedde uno musajja wa NRM sijabbanenye naye mulengerere ekewala echo nchivuddeko kati ndoza katutandike video ya leo mbutongole tugenda jitandika tutya kati jitandike nga nsoka okuyisaawo obaka buno si bwandi soosi ne ka nsoke mbutegeza olwaenda kuzo mwezi ziri abiri munya ezako ka kumwezi okukuna mwaka bbiri abiri mwena bono obaka bonna njagala bugende eri mwena Abaganda n'abaagaliza Buganda emirembe abalangira n'abambejja basaba ne banava ngenda basaba buli muntu yenna wali kwata Biblia yo koola bajjajjaabo osabira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka
tali mumbera nonji. Nchidam, kwe na muna Uganda, ngoya gale mirebe mugwanga, ngoya gale Uganda, nkusaba, okwate Biblia yo, okolewa jajabo, na oke njini, uwese mkusaba, uwasabi rubla mba Sabasajja Kabaka. Sabasajja Kabaka, mbera yese nonji, tewomi ya digobe. Kwa wensi nambule nsonga zino, nga baganda bambe unzise, baro wazati lumbu yivya yu gira sivitu ufu, mbagamba musabili nyo Sabasajja Kabaka, ublambu tebuli bulungi sawa zino ito ugerida. Kare sagara mugameti saba gambie, bulichimu, nchipa gambie, njala tandika vijino nsonga lachi njaga denso kempise wakantu wako, buliomu, asukateke Sabasajja Kabaka musalaze. Utagete bulungi nyo, out of the world. Katandike ne mukuru Enanga Fred. Mukuru Enanga Fred umogezi wa polisi. Nkula msisa kusewa kanswini sholi blonji. Jiba le kujo tusa kengalo. Munange nakulabi joku TV nina kweziwede. Ngoja oyogere bigambo. Ateche nkwa gana kuchile chendichimu. Otula blonji nyo. Ango onekede blonji mbiambaru bia Uganda. Biaba na Uganda basa solo msolo. Confident nino jano oyogere bigambo. Nga toseka na Norimba ensi nojitisa tisa no mara no genda akakakodyo ko wakayiga bulungi nyo nechi sche chikuru ekikuru kirinde enanga Uganda joli munaye wotudde ogwo mulimu ndozo luwo kasera mpawe kaga echa kutesa wao kubanga bamanya nti enanga bwe tumutekawo najja na yogera teri agena muvu na kubiga bya yogera ne remember enanga toina passport baji kujja ko ne family tesula kufuruma gwanga okujjo kwa information wachi tewali tawo nyalo anda piwa najja na yogere bigambe byokudda okuswaza linyalo enanga abanyalo ndabaje bali mu police wachi wabaleta bwa na Uganda banna kabala mulimi okusoka okutegeera ni Museveni yakosa nyi kifana kya mwe onoko one linyalo mu public ngate muna tegeera enanga okimanyi bulungi nyo description za uniform za maji za police neza buli kimu kyo naleza SFC ero okimanyi bulungi nyo nti mu Uganda mulimu abana n'ebyana nti bwe kituuka ku muntu atawagira Museveni oyo abeera mulaba eri eggwanga na buli kimu ne bwe kituuka ku muntu awagira Museveni ne bwapama mu kkubo ne bwabba omuntu oli teri amuvunaana mukulu waliwo bannayuganda abali mu makomera olw'okuba nti baali bawagira enkyukakyuka nga bwe bali basuubira nti eggwanga lifugibwa bubi abaasibwanga bambadde engoye emyufu n'obukofiira bumyufu nga tebakutumiza muntu n'omu waliwo abo abawagira gavumenti ya Museveni abasa suru ensimbi nga bambala full military attires nga batambula mu Kampala balina n'ababa kuma pa mundu na uwe nyiri baline mundu temba kwatako nenga bali music industry bali art industry na bamba individual te balina che baline yengulu bati bakolagana government temusubula bakwatako kati mukuru enanga okuvaya kutisa tisa bana banupo ne mungenda bakwata bichi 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 no munsi zine za physical mweza akula waliwo teka namwe Kampala jiri baita police no mtu wa bulijo waliwo n'ebintu ebirireted okubanga bifaanagana n'ebya bulijjo ate wano mu Bulaaya uniform ez'amagye ziri welo makiti bulungi nnyo ne mu Uganda bwe kitebe kyandibadde nti wandibadde weteeka nti singa osangibwa n'uniform y'amagye ng'eri makiti nti y'amagye ojja kuvunaanibwa niyo omuntu ayambadde ekintu nga tekyefaananyiza kunjagala ombulireyo gy'ekyo mu Uganda eryambala fulu combating a myth. Fred Enanga njagala ombulire yo jeche mu Uganda eliambala full combating a myth. Njagala ombulire traffic department chimu Uganda ngeyambala white neyambala nkofile myth. Teriyo zinenseza akula zate kama teka anti waliwo military attires wa uniform nga zina maka ngukusanga na yomo sango nenga bino related tebalina busango bagenda kuvunaana kati mu Uganda nawe teka jiriyo limenti jiriji uniformo za majenja ulo nyoku ze muogera ko njera kubuza majechi mu Uganda againa full combat nga ya red tegaliyo so, omuntu wabanga ayambadde baleti ya nup ayambadde ovulo ya nup nga ya red that means your costume ya muntu okusinzira kwekyo kyayagala so si wa majje
Niko musajja mukuru bakusindika nojja no yogere bigambo ebitali ku mutuna maguru ne weswaza n'abaana bo. In fact abana bagaba na butiti gwe ono mutabane wenda ne baseka ne tuyagala kitegeera. Sigenda kuwa kunengenda kugamba. Abaana banno bali makomere sawa zino lwa kwambala ngo ye myofu. Ne kugambye waluwo abambali music industry bali mu art bali ludda wanga bayine mundu bayina abakuuma. Banda ni uniform full combat temba kwata kukubanga bawagira government ni abato bawagira government bemusibanga ati bambadde bitu fitofagana na maji ukitegede bulungi nyo esawa zino mu Uganda okwogera ku nsobizo nezikuli wa government musango gwanagomola era bakusiba nengo kulyengu zimu Uganda na okubaserezo mu omusoro si musango mu Uganda mulimu omusajja nga mwamugamba nti yali akulira ADF Jamiru Mukuru nga awolezebwa mu kkooti y'abantu ba bulijjo naye nga abaana affe bakete Bolivia na Lutaya baani bonna bali mu kkooti y'amagye ku nsonga ki osobola obyawula ebintu ebyo enanga nkuvuddeko njagadde kutegeeza ebintu bye nayemukola biri on record mu archive mu ebiri era ensi ebiraba simanyi tulindamu n'ofuna visa kebenga ya Kenya kuintu byo yogera gwe nkuvuddeko kati njara soka genda ku nsonga enkulu ya tulese then tuleko tusimbula video etanze kansudenti baganda afe bonna bali mu gwanga lya Canada muze bulungi nnyo njara musalemu ka video kana mukasasa ne gwanga lya Canada America wonna mu diaspora wonna kabatuukeko era kansudenti omukulu abantu bano bana batumi batuuse kubaita deni sebugwao ne yatwali bugga ekata nilifira mu container amala na driver nyumale miezi esatu na le transport ya mbuzi na ya atufu walwe yatwali bugga ekata container zake lutuka jiaze ya order lingange bugga liyafa ya ina kunda buzi Kampala kansuwe na ya atufu katika tutandike video mutongole okso kila dana naba gamba eno video kanjiba demo njiba zanyiri utugendo ukuja video ya alero tutandike bulungi nyo eno video mudule bulungi nnyo kubanza ne bazinzirizano nga nabyogedde nga babifunye ko information njira tegeza bana Uganda mwenna eno security alert yembasoka nayo mumpulirize bulungi nnyo eno security alert nzizenga mbagamba nti WhatsApp groups nungi na ya tembi bemba mwenye tegeleze mirundi jyo na jemba de ku social media ne banga dene nze siwali ya da mwuse ni WhatsApp group na gado kula WhatsApp groups ureni songa antimanyi nti WhatsApp groups mbira mba ambega ba Museveni kato kusenzi na kusose zangi wangambi magambi bategeze boma nyingu liwa nchuka chuka ngele o manyiki gandu ingia mfuzi ne uli WhatsApp yungo sigaramu ya family ne WhatsApp group eze icharo is a business simanyeze oku muri musimanyeza waki muzivem one ekitongole muri iso same way bayine teka teka okulangirira tu WhatsApp groups zikozesewa watu jumu Uganda bagenda teka mu obo already WhatsApp groups muri mbambega abajja mu conversation za mwe ne baziwa ebitongole muri chief of military intelligence ne iso ne polisi ne SFC era ogenda okula nga batandisa okutrakinga omwomu nga bakkwata nga weebuuza bakkotteddi kubanga WhatsApp groups ezo muli mbambega ba Museveni abagenda batrakinga WhatsApp groups zino kati mbategeeza bobanga oli munnabyabufuzi bweyagala nnyo enkyukakyuka bwe nga tasobola kusiba bigambo yo sooka weggye mu WhatsApp group ng'obudde bukyali otherwise bagenda kutrakinga bakkwate mbagambye mbategeeza ekitongole kya CMY ekya ISO ne lya SFC bateekateeka okulangirira nti WhatsApp groups bubinja bw'abatujju mu Uganda obulwanyisa okuggyako yoseri n'okujankalanya eggwanga so nga ate bakikola mu bukyamu kubanga WhatsApp groups tetugenda kulwawo njagadde bajjukiza kati mwalabye ekibaluwa ki kiro kitwala omunaku ekyafu tuse mu gwanga lya Canada nga kirimu bla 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 n'ebigambo ebirala bwe bityo ne wabaawo eyatwala ebugga ekata konteyina yagenda tuuka nga ta ebugga limaze okufa na myezi mukaaga gyamalayo nga ayagala ate nga aloza bagenda dikolamu obuwunga tebasobola dikolamu buwunga bwatu ne tiketi yasaba nsaba okudde Kampala gyaleekaanira nga zaakibuukidde mwemu kubuukira ebintu ebyamukwasa amukwatira nsawo
kati njala soka bategeza bantu mu Canada mujye bari kujye mutusa kenga ba brother okusokera njala bagamba n'obuyinza buli muntu wali tewali buzibu tula wansi wali omugati gone chips zo ne kokoyo era wenywere ne kabia kubanga ntero bagamba ntu wandi kole ekintu okulumya omuntu butyo n'owonsi kango yambe meyambe kiriza kati wabakulu bano ya wandi sechu wandi kochina mutaike chitaliko mtuna maguru in fact ya wayabi buyambi ila mwe kubida kumu ungaru wande mwili kulaivu ya wandi sechu gambo ichu wandi kochino ya wayabi buyambi umaenda wakati wandi kolechi nito kulumi yomotu no uzi kango ya wayabi kiliza temuti ya mwajina mateka mwafuna visa ni mwafuna air ticket ni mwingina mwagwangari ya kana ni mwateka ya asylum claims za mchitegeza mwuri mateka mwagwangari ya kana tali wali ya vambile tuwali ya linyali ya ato ndio watu wale yaita mwana mwaita ku migration burundi no bakone ya moko yingira so your process it's officially you are known in Canada muchitegede burundi temuri yo illegal so musoka muchitegede burundi yo chisokera decho kubiri ya wandise chigambe chibaluwe chiba kontumye maina bagamba nze njagala nnyo kolagana omuntu nga teyasoma nenga ina common sense dani kolagana omuntu aina eyasoma nenga tayina common sense ya wandise chibaluwa kino agamba yasoma era mugezi nyo nebambi bwongo talina wawandise ebbaluwa eno first and foremost ebbaluwa bwe tuba tuwandiika ebbaluwa kubeera ko gwe yagiwandiise endagiriro yo ne gwe ogenda osindikira ebbaluwa endagiriro yo n'oteekako n'amanyago ne contact ne address ne ebbaluwa gye wawandiise mukulu tugenda tandika mpola mpola tugenda tandika mpola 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 ya mpola mpola tugenda tandika mpola mpola mbagambye ebbaluwa yeno ebbaluwa gye bawandiise ebbaluwa ne baba giwandiika wano wasooka wano oteekawo details z'omuntu n'ano gw'osindikira ebbaluwa then wansi n'oteekawo amanyago n'endagiriro yo whereby ntugowereza ebbaluwa ayina okuddamu okuwereza ebbaluwa kye bayita reply mu butongole neka tewataddeko address yo email address simu yo na buli kimu kitegeeza ebbaluwa ne bona ogiwandiika bagenda gikuddamu nga basinziira ku ki eyo gye bayita ebbaluwa kiro kitwala omunaku kati ekyo nga tukimaze wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika nga oyambe meyambe kkiriza bannayuganda bonna abamanyaga mwagateereddwa muno njala bagamba nti babawadde blank check confirming asylum claims zammwe whereby ono yakiwandiise gagamba nti mwenna mulima empindi ku mabega gavument ya Museveni ng'ate byemwogera si bituufu naye ate ne yeewuunya nti abantu baayogerako already ba demonstratings one week back nga balaga obutali mumativu mu Uganda engeri gye bakwatamu n'okutta abantu ebigenda mu maaso mu Uganda kati najja n'akola ebbaluwa naye teyataddeko agiwandiikidde mu capacity ki yewandiikidde kuba yagambye nti sincerely concerned citizen, a citizen of which country? Sincerely concerned citizen, a citizen of which country? Omutuuze wansiiki, tekuli simu, tekuli email address, tekuli address. Kati gwe wandiikidde ebbaluwa agenda kuddamu atya? Tewali. Kati kino kye bayita kitwalo, kino ebbaluwa eno in fact ya confirming the asylum application is amokuwa genuine. Kyembagamba nti okola ekintu okulumya omuntu n'owunzika nga oyambe muyambe kkiriza. Munywe kashampeyini ono yagiwandiise yabakonedde mukonezi kubanga yawandiise ebbaluwa kangi baddiremu katono wano yagambye bw'ati. Yagambye the Right Honorable Mr. Justin Trudeau, the Prime Minister of Canada, Office of the Prime Minister, 8 Williamton Street, Ottawa, on K1A 082 Canada. Kati okumanya obutebuza butambuza amazzi ekiro ensi ezaakulaakula ne ziina amateeka buli department oba ekitongole kyesimba bulambirira kyetuyita independent organizations oba independent departments kati ono okuwandiikira prime minister is less concerned about the migration process and asylum seekers. Wado ino kuwandikira migration. Wanti ya wandikide migration. But munye soda, muna mbigire. Munye soda, omusigale munabi mbigire. Ono ya wandikide prime minister.
Nenga Prime Minister gwa wandikira siya akwatagana ne department yokuingiza okufumi watu muguanga. No. Tugenze maso nagamba. A concern regarding all the abuse of Canadian refugees system by the Nationality Platform Canada chapter. Na gamba anti yengo mutuza afayo awandise nga ye mulugunya ku chapter ya NOPU e Canada mbu ekoze ekyobola ekitiibwa nga ekozesa ekibiina kya National Platform nga ekozesa ekibiina kya National Platform dala chapter yo e Canada. Choko mwami ono gwengendo bagamba omwami ono yawandise baluwa yo uno wano omwami bamuita Denesi Sebugwa yawandise baluwa yo omusajja ono wa NRM na ye bwe yalinga agende kande nofune papula ate recommendation mufunise papula ya sawa ya National Platform na bagamba nti amagezi gabaga mutwe so simugejo ompulya bulungi nyo omukuru dene Sebugwa ono okusinzira kuya chikoze bwe mbadde nsanya video ya WhatsApp groups nabagambye nti WhatsApp bulimba mbega kati jukira nti bakomrades baffe bewandiisa amanya abalina okugenda okwekalakaasa kati omu ku bantu abali mu WhatsApp groups ezo ndoza yejamu information agiweereza omwami ono kwe kubanga yawandiisa amanya gano gonna kati okubiwandika it's not a problem n'okubijjamu naye eyajjemu ye mukyamu ate ne gwe yabiwadde si musiri mulwadde mbuuza lwaki omukulu ono ndowooza atera ya sponsoringa NRM symposium mu Canada naye nga agamba nti mu Canada kati ate bwe yakoze baluwa yerabira nti mu Canada bannayuganda bwe bali bagenda okwekalakaasa bekalakaasa nga basinziira be bano bennyini Tivo gamba nti bali iligale era ba abusinga NOPU chapter okufuna asylum action jiba akoze okwekalakaasa nga bawerekedwa ko polisi ya Canada goba kuwasinzi dokole baluwa kitegeeza nti you are against what they were claiming all the atrocities which are happening in Uganda kitegeeza you are government official goba oza nti wakoze kya magezi nnyo lwaki embassy ya Uganda mu Ottawa si yawandise baluwa ku head paper ya embassy lwaki si minister of foreign affairs yawandise baluwa ku head paper bobo yagala kutegera nti amagezo ina matono nnyo singa abadde otegera bulungi nyo lebe tuwandika baluwa ne kubanga byokola byonna bya kisiru obutasoma nenga toza nti wasoma polisi yawerekedde abantu ne bekalakaasa bulungi nnyo boga nti banupu ate bali mu zanu kitegeeza wawandiise baluwa ngo confirminga asylum claim zaabwe gwe ngo wa NRM piwa kitegeeza wawadde blank check munnanga osooka nga kwebuuza ku mutwe gwo oba senga omutima guno akubuli baluwa bagiwandiikamu ate ne gwagiwandiikidde muntu mukyamu kati mukulu nga bwasazo tukole ebintu bya fujjo ngoyagala okufiiriza abantu bano ngoza nti wabafiiriza nnyo ekisookera ddala njala sooka bategeeza omvubuka yatwala ebbuga ekkata nerifa nga tedina tuuka kkata nadda mu myezi mukaga temuwabudde kubanga si yawandiise ebbaluwa omuntu owandiika ebbaluwa eneberako address ola ne yagiwandiise author original author teyataddeko address ye kati ate oli yatwala ebbuga ekkata nerifa nadda mu myezi mukaga e Kampala ate nakirebi nga teyawandiise ebbaluwa kitegeeza waliwo ekitagatta naye ate yo temuvaako mumuleke kati mubana abasoma computer bagenze ne batiginya computer ne banonya address omwami ne wandikide adyo wandikide ebaluwa eno era kyagenze okutegeerekera nga author eyawandiise ebaluwa ku IP address ndoza mugira bulungi nnyo ye mukulu oyo Denis Sebugwawo kyagenze okuzuka ku website nga yawandiise ebaluwa eyo mugira bulungi nnyo kino kyokita IP address omwana agenda mu computer nanonyereza ani yawandiise ebaluwa yagiwandiise unako ki
kyagenze okuvaayo ngo mukuru Dennis Ssebuggwawo yagiwandiise nenga ate era twagenze okunoonyereza nga mukozi wa NRM waddali mu ggwanga lyaki ali mu ggwanga lya Canada kati omukulu ono tugamba wandikola ekintu okulumya omuntu n'owonsika ngo yamuyambe kkiriza yendanjini kintu kino ekyo bakiyita yolo Onesimo Ferimuluwadde adiringa mu human trafficking chokanga atagaana ababa na Uganda ogenda wa ogende Canada ringa mu human trafficking kati mukuru kamba badde mu yuno wano aina baganja amagezi gabaga mutosi mugejjo ndozo mulabe ngeri ya sinika era inzo kubanga na yabula munga wa kati mukuru ngeri je wati nkudde ngeri je wati nkudde nti gwe kenyine weti nkulida akabazi kuguru nafika kutinkulira tinku mukuru oli Canada recommendation kwa funya kempa probato nazifuna wajifuna wazifunanga oyise mu kibina cha national platform oli Canada anti oyagala kufiriza banda Uganda kitasohoka oli kumuchalo mufumbo aina makaye wasibwe mpete Canada goli mu kuzugo goli mu kala katakati ne ndangi kwa de kola fujo kono na banda Uganda ne kanyono ne fami kanyone kanyone family yo ne mukazi ndo goita mukazi wo ntegeze bawo bichi mu kole Canada nza tujja kuba tubalance nze lyato bulungi nyo bulungi nyo tegede bulungi kati omukulu ono oyo Dennis Ssebuggwawo muna Uganda yagenda okunoonya chugule magale diwe Canada nebo yatuuka eyo nasanga yate omukyalo mufumbo kweyevulunga naye ngate ne bawe tamayi kanne kambyonone anti wayagadde ko naye kambyonone manze bizenzi bwojoko nange nyonona ari kankula bise omukulu ono ari ku mukyalo mufumbo ono nga ne bawe tamanyi ani evulunga mukazi wo mugwange lya Canada katika tubalabise nawo otegere nti ensi sinnungi nga bwayagadde okulabisa banno naffe katukulabise otegere bulungi nnyo omukyala gwali mu kwevulunga ye Irene Wanyoto gwali mu kwevulunga nga bawe ye Peter Ssekiranda oye mukyala mufumbo gwali mu kwevulunga naye oye bawe yebawe kalo ne michala goyevulunga oni baba bafumbo goyevulunga kati mukuru Peter Ssekiranda sebo oli Kampala na yenge eno mukazi wo bamulonde enswa bamulimu kumulonda enswa ngo mukuru amuliko yoyo ngo bayita Dennis Ssebuggwawo kati wo yagalo kakasa ndi amulonde enswa Fabia fetu bila nebu ino wano mulungi nyo uyo. Aronda mukazi wa mulonde enswa. Zibu ukabulu ndaku nazi mulonda kugoli Kampala. Uli mungu na mukazi wa mulonde enswa Canada. Nchakuleti na mukuru. Bobo vuga mukuru Peter. Sechi na dobo vuga mwono kasoko ujimi li zetotomeda. Antu kuzika kumunana. Uyoyo. One Denesi. Ssebuggwawo one Irene Wanyoto bawe mubalaze wali baba muyita Peter Ssekiranda ali mukanda mukazi wa mulonde enswa ngoli Kampala oba okola kisimanyi manyi yeyagadde oditi nkuula ffe byaffe tubeera nabyo wano bagadde ofiriza bannayuganda basuka mbisa naffe katukufiirize owuli ekyo kitegeeza okukola effujjo ku bantu abatakulinaako ffujjo yoyo mukazi wali mukumulondanswa emoro kasoko ojimirize totomera mukazi wali Canada bamulondanswa amulonde enso yabadde akole fujjo nkyaleta mukuru ge emoro kajipakinge totomera siyo mukazi wayoyo yoyo mukazi wuwa manyife kasoko le fujjo fetetukuluwamu dozo mulabulunji nyo mukazi mufumbo ali Canada bamulondanswa amulonde enso mutegedde yo yawandise kibolo wakiba kuntumye tukyaleta tofaayi muzeyi Peter Ssekiranda motoka gipakinge totomera
ari ndokuzika ku ndirikuzika enja ku macho lweguru soko parkinge motoka mukuru totomera kwega iride bire bintu mu mukazi yabirese mwali musanju yabirese ferwa tubirimu nati nkule ntalo zatajja kusobola kati tukugamba atu wado yagala fujjo kati lukuletere ojja duli ante fujjo b ndozo tegedde mukuru so mukuru Dennis oli kumukamu sajja aili ni wanyoto goli mukwevurunga nga bawu Peter Sechi ndali Kampala ate gwo okole fujjo ngoyagala abanda Uganda bagenda okunonya ekibula okudo okutasobola mu kibula magale diva okubale mesensi ndozo uli de mukiruma okuyingiza montali zitakwatako IP address twajifunye bulungi nnyo na buli kimu kyonna kiwakozeseza kati mukuru abantu abali Canada buli kimu kitegedde bulungi nnyo kibawadde ebiddako nze mujja ku neba zola nze mukole fujjo sina yankwatira nsawu kati mukuru kati musanji munnobe motoka ajivuga ajiza wasimanyi buwa birese nze badde tubitaddawo ne kasita mwakoze fujjo yo oli kunswaza omusajja olonda Peter Sekiranda nage moro kasoko jiparking mukazi bomulonde enswa nga tomanyi amulonde enswa ye Denesi sebugwawo yozo mulabulunji nyo yoyo eyoyo yawandise baruwa egoba na Uganda Canada jobera nti akola mu migration kati munange wandikole ekintu okulumya omuntu n'owesika ngo yamubyambe kizi fetu tukola loose kubokole fujjo na fetu kola ke fujjo mnaka kubokole fujjo na fetu kola ke fujjo muzei gundi Peter Sekiranda totomera munange muruka ge soko jiparking moto kasoko jiparking mukazi mufumbo so mukuru oye mukazi wo yagende Canada aline kali nkwe omulabulungi nyo ali mu good life na kine kizezengere kati wo unyo musajja ategera yamuleka Kampala na adana kine kizezengere bali Canada bali mukuru ya sende kizezengere kicho bitegedde yoyo muti nkule entalo ezama yinjia nga masula mu glass yoyo munange wasindike Canada ogenda okunonya sere zama teziguli abaana amata aliyele wamu ujje ekiwojjolo bw'aba anoonya sente endala ng'awandiika ebbaluwa gwa Museveni ng'amuwa sente si yoyo mukuru byonna genda bireeta bikube ku mmeeza kuno ate bwenyizanyizalabitaku nyiza n'okusula nga mbitadde nengatana ekya bbaawo negiwunya bulungi nnyo Uli Kampala mukazi wa mulo bamulonde enswa bamuje ekiwojjolo goli omusajja watu okuma mabwana simeka ganyo gendo fuka ostuke ekiro mukazi alero bamuje ekiwojjolo mulaba bulungi nyo kati gwesagala kuwa nyo budde njagadde okuteeka one mwenda banda Uganda bali mu gwange lya Canada mubere basanyufu nyo ekisoka mwayita mateeka mwafuna visa nemufuna air ticket nemuyita ku migration nemwewaayo nemuteekayo asylum claims zammwe ezili mateeka omwami ne baluwa jiawa muve kuoli omutunzi we yatwale bugge kata lifira mu container oyo tayina makulu kubanga ne yabukidde kibukire ebbaluwa olijino jibalaze yajiwandise IP address njibalaze yajiwandise na buli kimu manyoli ye ebbuga bali amufa akona atabuka okwonka tata ayine kizibu mbwonga ayogera yogera na buli kimu ne kyatamanyi mu muve koyo kati mutegedde bulungi nyo ensonga ezo mwenaba comrade abatambulwa kensonga mu gwange le Canada mwegendereze nyo abantu bamulina abantu bamusi barungi mu comment abasajja ba NRM mbanji nga nyongera kutegeeza muganda wange akwasaganya ensonga z'ekibiina kya National Platform Kampala Central omukulu Remedias Ntambi wegendereze nyo wa comrade bo abensonga wonna woli wegendereze nyo abasajja baga nti gwo mu ku bantu abasitusizza emizimu gy'omu Canada gyali gyebase
gwomu kubo tuwasitusize mizimu ejekanda bali wama inti nupe kanda bali bajimara amani kati uguwa leso obuzibu okubanti wazoku size mizimu ejali jeba sede wa comrade mwonabe insonga so mkuru regimiji ya sintambi mfane vile vienta deyo bimpele dua haba sunzila kusose zangi nga wangamba wegende lizi nwa comrade ya wamu haba studa bantu kati njana baku vile umulangu kutakungula che mwakola wiche wedde mchikole nyo mpaka kuhuli langane gumbali ya diketeta libalu kamuguliri wali buli chivuga chonei cha Canada mugende mula bisomo sa joro echukuru ensizili mu security te wali kutiririra mugende mbala bise mpaka kubango ne balu wajia saini ze yaba de blank check je muli confirming asylum claims am one nga afundi kilamve one eyatwale bugge kata nebifa achima bama chima yulu nyoti yomuntu abadas yavuma chakulanye ku internet ebanga lyo na wa NRM ya claiming ati ate yawandisi yemu kuba wandisi baluwa common sense is common but not to each and every animal kadate ali ku internet ayogera nga avuma chakulanye avuma nupu ate yaganti yawandikide Canada jitegeze tabali bali ombuchamu common sense ne wandisi baluwa original author ali mu Canada tata deck address atawandike baluwa nga abantu bademonstrating abalaga obuchamu buli mu Uganda nti ate bachamu kitegeza ya confirminza asylum application za mu na kona mu stamp mugende mu karaka singa na bujisimu fungize mwemba vuddeko tugenze ku information yendala kaso ke mpise ondo uza neno information tuleko tusimbule video ya fayabulu na alright buno vaka njagala bugende bwenere banda Uganda mu Uganda Museveni na basomesa ekigambo kye bayita gerrymandering yeki yakola okubeera mu byobufuzi buli waba okulonda agenda ateekawo offices z'ekimpatira zimuyambe okukola byayagala kwa letu mwenitu waliyo RDC ne deputy RDC bano wanda wabila wa political commissars abakola ebyo ufuzi vya Museveni on a daily basis kati ya tuwanza wane ba assistant RDCs omuli omwa jidemu ne chisachama kubunyu chisachama kubunyu na ya jidemu which is okay na ye njana batageza omuli mguwabano ya balonze siyo seri ya balonze genetically modified genuri ya balonze oba dere drinking genuri ya balonze abantu wano nenga tebali mu constitution omulimu gwa wano kugenda kubeera ki okusinzira ku sources zange bandaga nti DDG akimanyi bulungi nti ensuli maze zibali batadde mbiina by'obufuzi singa omuntu tezigenda kudda kati agenda kozesa bano ba deputy simanyi assistant decoration RDC okwenforcinga election results okulangira enkwezenge za DDG zone ziri mu opposition zibatagenda kuwa kadi nezisubira obutadda as enforcing nga balangira results ku district okwetola eggwanga lyonna so omulimu gwa batebaki bagenda kukola bali ba political commissioners oba political activists abagenda okubeera nga balina obuyinza okuva wa DDG abagenda okukola kisho mwenda mwenda jala bategeza nti ono basubira nti waliyo okulonda nze mainti okulonda kuyinza okutabaayo kati bandobo ndaba bandobo ndaba assistant RDC balonze bonna bagenda bako isalia bufuzi na kubantu bagenda kuyamba ku RDC ne ba deputy RDC okwenforcing results ezinaba zifudde mu district wonna ngekiba kyetaki ne bwakuba muntu mu byomu kuba sasi gaba kikola sonda mu kitegedde bulungi nyo sonda la kibere mu namu tegere bulungi nyo ebintu ebyo byona nga bidna ku kitegedde bulungi nyo all right kati buno ubaka njagala kugende mu bantu mwenna abali mu gwanga lya Bungereza ba comrade mwenda buli kibuga kyonna kyoli ngenda basaba mwoganizingeyo demonstration before ngenyonye soka ereta basailamu seekers e Rwanda tenna situka mbire bya Bungereza wachi mbasabe kintu kino one diryo kuleta abanyarwanda kuleta basailamu seekers e Rwanda nga omali banabya bufuzi bagiyisiza kati ya isemba genda baleta na yetu kimanye nti abantu bagenda kugwira Uganda tebasobola kubera Rwanda nkibaka kikimanye bulungi eyo badeni yaba tubagenda kuve UK bona bagenda kusibira mu Uganda kigenda kudda kuffe bana Uganda kubanga twabalaga information iyo nanga bweri
Tuwabala gala antu wano gaba yingi la ba refugees kansu kenzi le wano. Tuwabala gaba saida ba refugees gaba yingi la. Sawa zino babu uliba yitaunga sitegeleza babu watu naika wakati mnyonyi baba abalala babu ae nao basi kutututujia shikiliza ante sivi mwana wa mama mbuli unaku baita ulio guwasi uka hizi ndala zingi dee roba sanze nite gisi sanze nite gisi mnyuanyi babu abula baba yugana tujive mutambe tugende kubanga babu abu ni minute wawani yo Babu Nyenga chechi diuru Babu makuba ntambula saa vio kilanga amba kutu wabi jakuni tulensa sabiona Nyenga zi Alright, obude tulina mutono Bakomredi mwena wali miyugwa angali ya mungereza Ngeida basa mwoganizing a demonstration ngetegeza Prime Minister wa Mungereza Sabayindi Sunaka nti ebintu bakola byonna bikyali mu system the scrum of Africa tuchimanyi bulungi nnyo naye kye batamanyi nti abantu bagenda osindika bagenda komikiriza nga bayingidde mu neighboring country bayita Uganda kubanga bote bamebagala bwagazi sente mugambe kigambo kimuntu one ebintu mukola byonna biri mateeka gatogamba mateeka gansi yonna kye kisokere kyokubi bwaba uyanga lwandiri safe okuteeka mba refugee asoka kubire home office ekwata abanyarwanda bonna abafuna citizenship oba abafuna asai abafuna refugee status mu Bungereza bonna bajeko butuuze soke bazze Rwanda bwa wali safe bifunga tena sindika muntu yenna bana yuganda bali yuke mugambe Sunaka, Prime Minister wa Uingereza. Nti buli munyarwanda yenne yajjanga asaba asaira mu Uingereza emyaka giri byonna egivudde bwebaka. Nti kati Rwanda eri safe asookere ku banyarwanda bennyini abali e Uingereza. Abatikke ku nnyonyi abazze Rwanda. Bwaba yala kutegera ekituufu. It's a simple logic and a simple calculation. Inform the UK Prime Minister. But if he said that Rwanda is safe and is willing to deport all asylum seekers or refugees who are right now in UK, he should also first send all the Rwandese asylum seekers who get UK citizenship sometime back. Then he will get to know that Rwanda is safe. He should send back all the Rwandese people who are in UK who came as asylum seekers first. Kubanga bana basajja batumanyira. Bwanga mu UK mulimu abanyarwanda basukka mitwalo ebiri nga basaba bali ba refugee basaba buddamu baba wakati bayina empapula. Asoka abajjeko obuddamu bagambye nti akati Rwanda eri safe musooke mu modde wamwe kubanga wali safe. Then thereafter alyoka asindike y'abantu abalala. Ekijja kuba kitegerese bulungi nnyo. Kubanga obujulizi tubulina. Okitegeera? Bwanga Rwanda eri safe asoka asindike abanyarwanda bennyini abali mu UK abasindika bazeeyo abasindika baze Rwanda. Oge nti aa. Kale ye wade mwajjana kwa basalamu seekers katongo bali safe mu deyo bwo bata bagala kudda wabwe ekyo nchi bagaye mu kitegere bulungi nyo mu kigamo musajja yosuna kati asoka ze abanyarwanda bakola ki abafuna status ya refugee soka bazeyo bwanga rwanda ri safe then ya wensi ejja tegera nti byakola abitegera bulungi nyo. All right, onjera tegeza ba MP mwena ne bana Uganda mwena nti bomanya nye bintu bikwatagana ku politics de yafa bya Uganda
ngolaba Uganda bajifuga gadi benga lenge mbwe tundo muzigo olumwa nnyo mutwe atobera mukambwe nnyo nensasira abantu abali mu diaspora abali mu America abali Canada abali mu Europe abali mu UK ngabo wagira government ya M7 nenga amala no mwezi ngatayuzeza sati amala no mwezi ngatakubye ngatoddagala aina insurance bwalwa na nakubesimu ambire sijja mukaga bwaba takoza afuna sente zimbezaawo afuna akamwanyi na yenga ensi Uganda wetu de eri mukati abaga nenga achawagira NRM yaranga alimo kubega banda Uganda abagala enchuka chuka terimu na Uganda demonstrating akujja ku street nga akikola just for pressure no abantu ambako yo kubera munsi zine nsi system inajikolera mpaka lono fa which doesn't apply mu Uganda. Mu Uganda batuma tuweze miaka nsavu tuwali mutuba tuli mu retirement ngo tudde wakolonda maji emmere yo weri buli kimu ne bali abasajja bakozesa mpaka lono fa ne bibadde okwedde bihine babitundu okula bili ate mbokale kitasoka mu Uganda abantu ba demonstrating nga kubante tebaga baagala no bakikola kubante kyandi bali kikola mu nsi mu bali kyandi bali kikola mu Uganda na ye bintu bina mu Uganda bikola gadi bekuba bali bisi bannansi nensasira omuntu wagira enali ngoli mu diaspora wakitodda wamwe nga bana abasiru nga bana abasiru banange raba future si the future banange muje mulabe mwemitie mito muve mwe byebyo kwekalakaza muje no tuwele birowozo bya feletas this man you seeing right here like he's got to answer all your problems today and tonight if you have something to say bagambe naye muli eyo mwe mulekana kati omusajja anaabawulira atya n'otunudde omukazi ku myaka gye nga yenna abyudde omumwagumulinganga emabega w'eggunju ali mu UK ayogera ebigambo ebitakwatagana ebigambo genda obyogerere Uganda oba wali safe era nga walungi kati n'otuna kino ekisajja omutwe gukiringanga akala akali mu kibbo nga kamazeemu wiiki nnamba nga keetoloovu asanze otulevu tumulinganga otwembuzi esabalaavu ali mu Bungereza ennyinde bulinga kagattoka embizi naye ngaali mu Bungereza tasobola kuddawa kati tobyogera Uganda wulira Banange Baina abantu basatu. DJ uli mu kaboxi nono bayabana kapacha wa baina abantu basatu mu kalumu babadde nga bategese conference yo mutamivu. Obalaba. Babo. Kati bogamba abantu nga abantu bongo bayina botono nnyo. Then ngo jotegeera. Yena bido mwagumunganga babaga wagunju bwali uke. Wachi todda Uganda walungi. Kubanga mhozi tanya cha agenda kukola. Chemba gamba kati abantu vudewo. Njano kubikire kwa ngano ditegeza. Anti Uganda abakulembeza bajisoka mbali bajitegekedde. Sija genda ku Idi Amin gwemmanyi. Sekabaka Frederick Luwangula Mutesa yali atekede gwanga Uganda mwe mulina okusasula independence ezimu ezamawanga gatuliranye ku sente ze ne mbi yakola mwe mwali n'okusasula H4 ewatuukira amaato ku mwalo e Mombasa nga ekifo kya Uganda watogerere sawa zino parliament ekimanyi nenga Museveni ne family ye ekifo ekya Uganda Sekabaka Frederick Luwangula Mutesa kiya sasula ensimbi ze nga kyagwanga Uganda nge meri zonna ezireeta ebintu ebivanga bijja Uganda nenda lisobola okudonkingawo nga zivaamu omusolo w'ensimbi ekifo kino kyatondibwa nga gavumenti parliament emanyi banda Uganda tebamanyi so byonna gavumenti baakitunze ekifo ekyo naye teryasobola kibagamba ku TV ku radio amanye mbo Mombasa Uganda ebadde ne donking site oba kita donking site eryato weri donking gana amaata amanene so Uganda yali ya Sekabaka Frederick Dowdy Luwangula Mutesa yafa yali yagula ekifo nga
space ya Uganda mabato mato gagobera wakutikula mali ya Uganda wakutikula mali ya ngechife chocho chili kamasho cha Uganda mato gagobera o wabaga Uganda basiga Uganda nenga gabisiga vintu galeta vintu ya usubuzi ekife cho nacho bakitunze kitegeza Uganda techa ina kintu kyonna ku mwalo gwe Mombasa teri agenda kigamba video moji kwata moji laba teri agenda kigamba nacho bakitunze kitegeza tetu ina kintu ina mu Uganda kati twale tutwale tulimusa nga ntegeza abantu bonna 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 bamba parliament mwakiriza yo serina agina ne yewola sente okuzimba standard gauge railway sente zemwa sayininga sente zonna yoseri naziba nazilia ensi ziri mukura akola nazimba lewe from Uganda tuli mukwe magaza ngaka bwaka sibe ko gali utuogerele sawa zino Tanzania yalonchinze train yayo eyamasanyalaze Tanzania yalonchinze train eyamasanyalaze